Uganda Byogere. Buterev, oliku mukutu wa Uganda Byogere, yonaje sinzo kubatenga, otuwoliriza, otugoberera, otulikinga, otufollowinga, mumbera, yona yona, weba nyuba lidara kubatengo obonyesa enjiri ya Uganda Byogere. Chokola chamanyi nyo, era chinziza mu amanyi, munsizo nazo, nzani, gwesisu vila ntubana lintu, nanituse munsibo yeti, nzani, gwesisu vila ntubana nivade wano, mweba lidara, nenga kubirizo kwangiro kubatengo, subscribinga, olikinga, commentinga, chochukuru nyo, owena amagezi, uwetagisa, olaba ngalu dala cheta kiso kwatengo wawa magezi nkukirizo kwatengo waya magezi mungeri emu oba endala nkukwasa omukutu guno gwa Uganda Byogere kugamba ntugamba nti Uganda Byogere tuli nawe nenyongero kwatenga nkubiza ne ganti ebigambo byotero kwatengo ulire ebigambo byowulira ku mukutu guno si byange wabula byabu bemba ndeseko ne bajja ne banyonyola ensonga zaabwe ngawe zino kwatenga zibera so tochitwala nti obanza abaseti nze obani katugetwale ndooza yabo manyenti individual gwendese yavunanyizibwa kwebe byayo lako mumbere mobe ndala zeka kalam de answer onako olwalero tulina ensonga je tugendo kwatenga tuogerako si amanyi nyo songa yewu unyisa okubatenga omusajja ali mu myaka 5 plus agala kwatenga agera mu studio ataniko kukuba omubali gwenjogerako yetamale mirundi ebanga liwadde pamvu nyo tamale mirundi nga asaba collab ne Spice Diana tamale mirundi nga ina collab ya ulimba lwayagala okwatenga bademu ulimba lwayagala bademu nga alusaba luyita bajikona genda ku Facebook genda ku YouTube ya Spice Diana olujeyo oluwulire ulimba lwo bajikona tamale mirundi agamba nti bagende mu studio baludemu ye atekewe bigambo byagala okubatenga ateka mdoza nonyeza Spice Diana okumale banga nga tamufuna but onako olwalero malirizanga bamaze kubatenga bakwataganye ne Spice Diana okusinzira ku audio jengendo kuwako nga tamale minundi ali musanyu abuganye sanyu liya tamanyina muwena agamati yeyo gede ne manager wa Spice Diana manyidwanga Roger Rubega na mugamba nti sawa yonna wosimira nti tugende mu studio okolabo tujikuwa de oluyimba oluwabajikona tuweunyanga bazemu kubatenga balutaddemu ebigambo ebiralanga tamala lutaddemu ebigambo ebirala kinajjukirwa titamala mirundi ebbanga lyonna nabadde tayagala kumanja kigambo kiyitibwa kuyimba eranga enyimba nyize baze bamuyimba mu wano katate palaso ne King Sai ebiseera bamuyimbiramu olimba lwa mirundi tamala mirundi emeka ngo je wange nga kugobe wange yali abasi tayagali adala kumanja kigambo kibayita buyimbi but this time round yasabye abadde asabanga buli Joe Spice Dan abane nyamba nyene featuring ko mulimba lwo fortunately onako olwali asedo kupatenga afuno gwo mukisa era tulinda tuni ya yokayoka esolo kwatenga efuluma osolo genda wa kumukwa tugendera ku comment notekawo bubaka noganti njagala tamale mirundi muluno liimba atekemu ekigambo we kiti atekemu ekigambo we kiti okusinzira ku tamala gamba nti omwana ono ainengeri gye atekamu ekidonge kidonge kibayagala bakijjemu we bamalo kijjamu basonsekemu ebigambo ye byaloza nti bigasa abantu kigambo kibaita endongo mwendongo bajikona ayagala akijjewo batekewo ekigambo ekyaganti kibakona subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Owulira, diwaliwe songa jiva kona yeji agamba, ya gala, indongo baji kona chijewo, batekewe chigambo chiva gamba, anti eno chino chiva kona. Owa chichi, ya gambi, chwa ya gala bachitekemu, bakone nyitu, nga yebo agamba, mumbera yonna yonna. So, byebyo, olimba sana rujia, na yega techikugana kusoka noluwe ulira konga gwe, ulire dalo vada la chitufu, wana wajewe chigambo chie chidongo, wana haba waliwe echenja ulechizo kupatenga chijia. Uchamu kanozi na mazina ninga baba nangi. Na yoke dene manager. Ndi mtu kayimbe fembi. Ma yoke dene manager roja. Wama zeno wamufuna kusimu. Kayimbe fena. Mgwengogenda kuyimba chirapu, marugo zagachaji. Paja kumpa, tuja kachusa. Nengo kafira ku. Kayimba kalunji nyo. Mewana babi kati ya bali wakati mchisele kini. Boke babi. Manu baba zarawa, wanajawa bali wakona. Kaliwaidi. Kaliwaidi, kalimwebe. Ebye unyi sabi inji. Kasajja mwendongo kama kagezi atatu achoka galaba ndongo atena kwetu bibiza anje ndongo eri mitinga ene ndongo bajikona si ndongo bateke muchikala uliye siri muchaya gala tiyonaje bakona
Lwacho limitinga ntindo. Lwacho limitinga kundongo. Leka buli muntu toteka mundongo. Toteka mundongo. Buli omate kewo chayaga. Mbolo siteka gumunyu bakuteka kutebo na hivi nzali na chi. Ogutano sebu ya mjese. Tiba inza. Katolo yuma wa inza duchu sana ina natatu tegera. Natatu tegera na, na, na version inga. Na version inga chikumi. Na jaru sanga mchikari na Embera bwe tubegeza kwa tengeta mbla. Zeka kalamu de asa, na kugama tuku ata kunsonga za entertainment, nsonga za politics, tuku ata kunsonga za investigations, wanoka kukakala alatha ku Uganda Byogere, tuli na awi. Ata kumina mpira kumkumile. Uganda Byogere.